Omukolo guno gw'okwebaza Katonda olw'ekkanisa y'Abadiventi Najjanankumbi okuweza emyaka 75 ng'eweereza gwetabiddwako mulabirizi wa Central Uganda Conference Omusumba Samuel Kajoba, abakulembeze okuva mu gavumenti y'awakati n'emmengo, Abadiventi okuva ebule n'ebweya wamu n'abalala bangi, nga minisita omubeezi w'amawulire Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga. Wabadde akulembeddemu okubuulira ku lunaku luno Ssaabalabirizi w'Abadiventi Moses Makandi Ndimukika atendereza ekkanisa eno ey'Abadiventi olw'okuweereza abantu bonna mu ngeri y'enjawulo, bw'atyo n'abasaba okwongera amaanyi mu buweereza obw'enjawulo. Amatwale agawera nga 13 agavudde mu kkanisa eno ate nago ne gazaala bigambo mulimu gugenze nga gugaziwa. Wano tusabirawo abasinza 16 naye tebajja mu kkanisa eyo era abaddewo ku lwaffe era mwetese okutuwanguza n'ebiseera ebijja maaso. Those of us who here, those of us ask a question. What contribution and legacy are we going to allow God to execute through us? Bwatyo alaze obwetaavu bw'abantu okusangawo ebijjukizo okusobola okulaba nga bajjukira ebyo bye babeera bakoledde ekkanisa wamu n'eggwanga lyabwe. Mu kitabo kyakuva and they remembered their journey of 40 years. Ne balaba emyaka 40 gye baayitamu. They forgot how they forgot their God. They decided to come back to the Lord. And championed by Samuel. Ne batandika ne nabbi Samwiri. Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhabula Museveni mu bubaka bwe obumusomeddwa minisita omubeezi w'amawulire Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo atendereza ng'ekkanisa eno y'Abadiventi nga bw'ekoze omulimu omunene okulyowa emyoyo gy'abantu ng'ekulembeza empisa wamu n'enkola ey'obuntu bulamu. Era antumye okubeebaza ennyo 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 omulimu omunene gwe mukola mu kkanisa yaffe eno eya SDA. Mwebale nnyo omulimu gwe mukola ogw'okuwa emyoyo gy'abantu baffe ab'eggwanga lyaffe lino. Mu kino akinoganyizza ng'eggwanga bwe lyetaaga enkola y'obuntu bulamu wamu n'abantu okwagala Katonda, era bw'atyo alaze obwetaavu bw'abavubuka okusembeza Katonda wamu n'okufaana ekyo Katonda kye yabawa baleme kuva ku mulamwa. Ngambye batuuseeko obubaka buno yenyumiriza nnyo nnyo mu kkanisa eno eya SDA olw'ensonga nti abantu bonna abayise mu kkanisa muno banjawulo okuva ku bantu abalala. Empisa obuntu bulamu Minisita Nabbosa era mubaka ba Museveni alaze obwetaavu obw'abantu okwongera okukola ennyo okusobola okuyamba abavubuka, era ng'asibidde abavubuka entanda mu ggwanga lyonna okufaayo okulaba nga beetandikira emirimu nti abagyetandikidde mu kiseera kino gavumenti yakwongera okubasuula omukono. Tuli bangi eggwanga lyeyongera okuba eddene ate nga ekyo kye twagala eggwanga bwe libaamu abantu abangi n'enkulaakulana esobola okugenda mu maaso obulungi. Oluvannyuma Pulezidenti Museveni abawadde obukadde 50 mu kubakwatizaako ku nteekateeka okugaziya ekkanisa eno nga ye Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo ye yamye nga bw'agenda okutambula n'ekkanisa eno. Mu fundraising eno gye muliko kaakati ye atudde 5 million awadde olwaleero naye agambye eyo ntandikwa kubanga tetujja kugiza ebirawo nnaku lumu naye etandikwa. Bo ab'ekkanisa eno y'Abadiventi balaze obwetaavu bw'okugaziya ekkanisa eno nga bano beekozeemu omulimu ogw'okusonda ensimbi ez'okugusa omulimu guno ogw'okugigaziya. Katonda nti waliwo ebikoleddwa era n'ebigero genda mu masitoba za gavumenti
Kinajjukirwa nti ettaka lino okutudde ekkanisa eno y'Abadiventi Najja Nankumbi lyaweebwayo Ssekabaka Muteesa olubereberye era ng'etwogera ekkanisa eno okuweza emyaka 75 esumbiddwamu abasumba b'enjawulo ngano be bazizza omulimu amakulu ago baakola mu kutumbula ekkanisa eno wano w'etuuse. Kalo Nakibuule y'abadde okulwa Delta TV amasukkulumu.